Kati olagawa? Lwaki ongoberera? Bw'oba ogenda ewaka olina kuyita wempitira, naawe olina okuyitira. Mukulu gwange guyise lwa kisiraani kyo, era oli awo ongoberera ongoberera. Tunula lwonna luli ng'omuzimu. Nze saategedde nti oli wa kisiraani bwotyo nga olwaki tokiina. Nze saategedde nti olina ekisiraani, sandikuyise kugenda ku mukolo gwange. Oŋŋamba ntunda amaka, nze ndagewa n'abaana bange. Ebyo tebinkwatako, tebinkwatako ebyo. Nze njagala sente zange. Ne mu kyalo gye nandibadde nzira, essuubi lyaggwayo ku bbanga lye mmaze nga siriiyo. N'ekitanda kyange baakifumbisa. Olw'okuba ekitanda baakifumbisa, kati nze nfiirwe sente zange zife kubanga ekitanda kuwali osula bakifumbisa ewammwe. Mulamu, abakazi bakolerera abaana baabwe, n'anoonya ekyokulya omwana kyanaalya, n'omusajja n'akomawo n'asugumbiza olubuto n'atulako emmere omukazi gy'ava okunoonya, naye n'atuula n'alya n'asontera yenna n'asaba ne bamwongeze n'omwongeza. Studios 256. Nze ri endagaano y'okukkiriziganya. Nze Mwami Byakatonda musajja akeera, nga ntegeera bulungi era nga sikakiddwa, tukkaanyizza n'abooluganda lwa Kirabo n'oluganda lwa Kirabo nti sigenda kuddamu kumuliraana yadde okumulondoola oba okumwesembereza oba engeri yonna eyeefaananyiriza mu ngeri nga gye mbadde mmenyamu amateeka, era ebbanja eribadde lye mbadde manja terikyali wakati wange ne Kirabo, wabula liri wakati wange ne maama Kirabo n'omugenzi mwami linnya kirino Mwami Makansi. Kino tukikoze nga ntegeera bulungi era nga sikakiddwa. Nze awandiise endagaano, Mwami Byakatonda musajja akeera, ababaddewo Senga Joani, Senga Maama Kirabo, maama wa Kirabo, ne Ssuubi muganda w'omuwala. Nze Byakatonda musajja akeera osaako omukono. Ok, kakati ffe nga bwe nkugambye, kyetugenda okukola, tugenda kukola additional statement. Omusango teguvuddeewo era omusango teguvunda, so kati gwe olina okwebeereramu. Okitegedde? Eh, Mama Kefa, ndi wano tunoonya omukolo gwa byatuna gubuze tetugulaba. Sirimba, tuwano n'abantu bangi bambadde amakanzu bonna bazze ku mukolo naye tebagulaba. Noonya, ndi mu kunoonya kubanga tuli mu kubuuza, naye buli gwe tubuuza agamba simanyi, simanyi gye guli. Kale kanoonye naye mpira n'ebigere nze zonna binnuma, kooye tunoonyezza. Kale kanoonye ogusemba kubanga gwo gubuze. Kati olagawa? Lwaki ongoberera? Bw'oba ogenda ewaka olina kuyita wempitira naawe olina okuyitira. Mukulu gwange guyise lwa kisiraani kyo era oli awo ongoberera ongoberera. Wandeese. Tunula lwonna luli ng'omuzimu. Nze saategedde nti oli wa kisiraani bw'otyo nga olwaki tokiina? Nze saategedde nti olina ekisiraani sandikuyise kugenda ku mukolo gwange. Sirina kisiraani. Tolina kisiraani otya? Tokirina otya? Ng'omukolo gwange poliisi egulinnyemu egende ne guyika. Si kisiraani ky'oyambalira mu bigoye by'ebyo. Kati ogamba nze yagambye gufe. Si kisiraani kyo. Gwe lwaki wawasiza kaana kato? Gera nawe olinga omusambu olina ebiviiri olinga ki? Tongoberera. Tongoberera. Dda ewammwe. Ddayo eri. Kati nze ndagyo. Jack yava kunkubira simu kati kyanoonyeza omukolo gumubuze. Nga gubula gutya? Agunoonyeza ne gumubula. Va mu ebyo. Noonya omukolo wonna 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 we guli. Byakatonda tumukwate red handed tumutwale poliisi emusibe. Ng'ali n'ako akawala kawasa bamukube mu kkomera. Tuba tetwetaaga bujulizi bwonna. Ate tugunoonye tutya nga ne Jack ge twasindiseeyo nga mbega? Nga gubula gutya gulowooza bagututte ku mwezi? Mulamu va mu byegyo. Noonya omukolo. Tumutwalire poliisi emusibe. Bamuze sinakutandikira. Va nno mu ebyo lemerako. Tulwanirira ddya lyo. Kati nkole ki? Lemerako noonya omukolo paka. Byakatonda ki kino kyonkoze? Nabuze ssente nengenda nempangisa ekkanzu n'ekkooti nyirire ku mukolo gwo nego osazewo omukolo n'ogukweka. Byakatonda oli mubi nnyo, oli mubi nnyo. Kati gwe osazewo omukolo ogukweke bukwesi bannange. Byakatonda ki kyonkoze? Onjagaza ki bannange? Kale nandikudde mu mabanja nende ndya ku mmere y'omukolo gwo nega nemmere sigiridde. Koze loosi bannange. Amabanja ngenda gaddawa. Byakatonda ki kyonkoze kisajja gwe? Kale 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 aya byakatonda kale nawulira abakatonda kyali kukola. Nandikudde ku mabanja nende ndya ku mmere y'omukolo nende emmere siridde. Kyokka kati amabanja ngenda gaddawa bannange. Nga Katonda oli musajja mubi nnyo. Omuntu nanyirira nene otampa wadde kakisa kubeera ku mukolo gwo. Omuntu nyiriridde omukolo gwo nkoze buli kimu bannange. Byakatonda kisajja gwe kale. Byakatonda oli mubi nnyo, oli mubi nnyo. Byakatonda kale kambonebone n'amabanja nga goli eweeyagala bannange. Kati nyabo ebintu wabiraba bwe byatambula. Byatambula bubi ku ludda lwaffe. Kakati kye neebuuza kiki ekiddako era kye kindeese njagala kumanya. Era nange era kati kye neebuuza. Naawe kye weebuuza? Endagaano yakirambise bulungi eyakoleddwa omulundi ogwasembyeyo nti mbanja ggwe ne balo eyafa. Kati nze njagala sente zange. Kituufu otubanja, naye kati baze mugenzi. Ah, kati nze olunfiirwe. Kati ate nange ondaba siyina bwendi, siyina bwe ŋŋenda kujja bukadde 20, ezo ssente nnyingi nnyo. Oba olina omulimu oba tolina, oba olina ow'okubujja oba tolina wakubujja, nze sente zange nzaagala, sente zange nzeetaaga. Nze saagala omulowooze nti oba nsabiriza, nze sisabiriza. Sente zange nazikwata mu mpeke nenzibawa nemuzikozesa ebyammwe. Ze sente zenjagala munzirize ezange, sisaba busabi sente, nzeetaaga. Nze omanyi saagala nnyo kwegayirira, saagala nnyo kubeera awo kulwa mu bintu. Kati bwe kiba bwe kityo, kankuwa amakubo abiri, londako limu ly'ogenda okukozesa okunsasula sente zange. Ekkubo erisooka, tunda enju eno, gitunde ogyeko obukadde bwange 20 obunzirize, balansi gw'omanyi kye munamukozesa. Eryo bwe liba liganye, ekkubo eryokubiri, kuba njagala nga kuwa oleme kwekwasa, ekkubo eryokubiri bingi nti sente zange nazibawo ne mumpamu omwana ow'okuwasa, mwampamu omukyalo ow'okuwasa. Kabingi nti gavumenti ate yaganye neyekiika mu bintu byange nenemesa, kakati kantwalemu ggwe. Tiweewuunya kati awo kiki kye weewuunya ennyo? Nze nandibadde neewuunya lwaki sente zange temuzinsasula, ate ebyo mbikola kuyamba buyambi. Ninzisa olugamba nti sente zange nze njagala, ninemera ku sente zange. Naye kaakati ssebo oŋŋamba ntunda amaka, nze ndagewa n'abaana bange? Ebyo tebinkwatako, tebinkwatako ebyo, nze njagala sente zange. Ne mu kyalo gye nandibadde nzira essuubi lyaggwayo ku bbanga lye mmaze nga siriiyo, n'ekitanda kyange baakifumbisa. Olw'okuba ekitanda baakifumbisa, kati nze nfiirwe sente zange zife kubanga ekitanda ku wali osula baakifumbisa ewammwe. Tewali buzibu, nze kye nakugambye nti okweguya si kyakwagala, saagala nnyo okwefuula ate ali awo okiraba kati gwe gwamanyi. Kati ate bw'ogamba nti ompase era nakyo tekisoboka. Nga lwaki tekisoboka? Nze ndi nazaalawo. Oli nazaala wange? Lindako nzijukizaamu, muwala wo ki gwe nawasa? Ate Kirabo. Okakasa Kirabo ndi bbaawe? Okakasa mukyala Kirabo mukyala wange? Kirabo gavumenti si gwe yanemeseza okuwasa? Simanyi tokyategeera bulungi. Kati nowuliriza, nze siri mukoddomiwo, siri, ate sigenda kubeera, kubanga ekyo tekikyasoboka, era ebyo biveeko. Kati tuli ku birala nnyo, nina kukuwasa, naye ate bwe kiba kikukalubidde tekirina buzibu, nze ngenda kubaako ekintu ekirala kyenkola, naye kyengenda okukola tewejjusa era tonnenya, ate bwe nakikola tojja ng'osaatuuka mbw'okkiriza kati nkuwase, nange nja kuba sikyayagala, nja kuba sikyayagala nga sikyadda mabega. Nkuwadde omukisa, bwe gukulemye okukozesa tonnenya. Ssebo tobaako kyokola. Nga lwaki sikikola nga sente zange muziremedde? Lwaki sibaako kyenkola? Kale nzikiriza. Okkiriza ki? Okumpasa. Okkiriza nkuwase? Eh? Eh? Kale naye era bwe mbalabalamu ne nkutunuulira ne nkwetegereza obulungi, era obukadde 20 obukuteeka mu bungi tebukuggyaamu. Kati lwaki? Gwe oli mukadde, gundi okaddiye. Ono omuwala gwe mubadde mumpa abadde muto nnyo, ng'olaba nti obukadde 20 bumuggyaamu, abadde alina ebintu bingi byagenda okunkolera nga ddala bipya, naye gwe oli mukadde, ebintu byonna wabikolakola byonna byaggwayo. Olina okubaako ekintu ekirala ky'onyongeramu, gamba mbagule mugeto ndabe nti obukadde bwange 20 buvaayo. Baako kirala ky'oyongerawo osobole okuweramu obukadde 20 bwe nabawa. Kati nkwongereko ki? Ky'okunyongera. Kale Saagala nnyo nze kukalubiriza muntu, njagala ne tukolagana nga sikunyigiriza nnyo. Katusooke tumalirize kino kale ekyokukkiriza okuwasa, nga bwe ndowooza ekyokukola nja kuba nkugamba. Mulamu, ovuddeyo otudde mu ntebe okubagiza. Mulamu, yansobedde dda. Nadde nkugambye ogende ku ssomero olabe school fees balance meka ze babanja, enkya tuzisasula abaana batandika okusoma. Naye mulamu, kati buno bufumbo ki nga gwe maama gwe taata nga kitaabwe waali? Mulamu, tobulabangako obufumbo obwo? Ebyokwekubagiza mulamu tebiyamba. Fungiza ogende osooka oyamba abaana bo, nga bwe tusala amagezi tulabe engeri gye tugenda okugulamu bya Katonda ettumba. Okiwulira maama wange? Mulamu, kati abakazi beekolerera, abakazi bakolerera abaana baabwe, okiraba? N'ebyo ebyokutula noddaawo mu ntebe neweezinga tebigenda kuyamba. Mulamu, jjawo ekyejo. Mulamu, abakazi bakolerera abaana baabwe, n'anoonya ekyokulya omwana kyanaalya, n'omusajja n'akomawo n'asugumbiza olubuto n'atulako emmere omukazi gy'ava okunoonya, naye n'atuula n'alya, n'asontera yenna, n'asaba ne bamwongeze n'omwongeza. Abakazi beekolerera, bavuga ebitakisi. Abakazi tobalaba mu matakisi nga bavuga, basika enzigi za takisi, bakuba ebijji. Mulamu, abakazi bapoota kati bawalampa ebizimbe ne baweereza emisenyu. Tongamba nti tobalaba bavuga zi bodaboda ne bafuuyibwa empewo mu matu, n'omusanga mujjamu yenna nga yeebonga ati anoonyeza mwana kyakulya. Mulamu, gwe tubalaba. Lwanirira abaana bo, banoonyeza ekyokulya. Byakatonda we tunamugololera ettumba anaakusanga, abaana tebajja kufa njala ng'oli awo. Mulamu, bino ebintu bijjemu ekyejo. Aa, tebirina kye bikusobera. Lwana makazi, fungiza, tusale amagezi. Byakatonda tumugolodde tutya ettumba? Okiwulira? Naye ng'osoose kuyamba baana, va mu kuzinga emikono okwekubagiza. Oh, endagaano ngirabye, ngisomyemu bulungi era njekenneenyezza. Mugiwandiise bulungi era temuli kintu na kimu kye tugenda kutereeza. Wabula nina wano wenjagadde ennyo, mumpandiikiddewo bulungi we mulambikidde nti nze n'abaana totubanja. Ne mweyongera ne mulambika ne mugamba nti maama Kirabo yabanjibwa, ate naye n'akkiriza nti abanjibwa era nti alina okusasula. Muwandiise obulungi nnyo nnyini ddala, mugiwandiise bulungi, erambikiddwa bulungi. Ah, gamba endagaano eyo makula teyinaamu oyina wogamba tutereeze tukyuseemu? Sirabawo n'akamu tetuli. Eh? Tugenda kutereeza. Okay, kakati sayininga wano ng'omujulizi abaddewo nga mama Kirabo akkiriza nti abanjibwa. Aha. Kakati naawe mama Kirabo sayininga wano ng'abanjibwa, nti gwe abanjibwa. Kati naawe Kirabo sayininga wano ng'okkiriza nti era obaddewo nga maama we akola kyakkiriza nti mubanja wano era ng'alina okusasula. Okay, kakati nange wano nyina okusayininga nga abanja. Gwe abanja. Eh. Okay. Kale mwebale nnyo kuba kati kino kyo kiwedde. Kirungi, kitukoze bulungi, naye naawe webale kwekuba mu kifuba. Nkola ntya? Kubanga ekyo bulijjo kyenjayanira nga kyekinzita, kulaba nga tutuuka ku nzikiriziganya ffe n'abaana, amaka gano gasobole okuggwamu entalo. Ate no nze bulijjo nga simanyi nti bulijjo kyera bulijjo kyekinzita. Kale laba bannange. Bulijjo kyenjagala. Kimala dda kuba kino mbadde nkyagala nnyo. Naye kikoze bulungi, webale nnyo.